Mamane mwe Museveni naye anonya kye bayita soft landing ngeri gya inzo fulumente be. Wabanga ategeera 10 ku 10 eno ye time. Program Ensi Teba Nkadde. Ballot paper no jali ko lwa lero. Nga tewali kyenjogedde nga tebatudde bombiri opposition nayo n'agigenda ko ajja kulangira akalulu kana abasinza fazali. Alihaji Muhammad Kizito Kalole. Abamumanyi obulungi nnyo musajja wa byafaayo. Kati mwine chindwe chibuzabu zaba ndo chibaita people power. People power teriko nyini yo. Zimba buzimbi. People power ya zimba mchinana. Soko leke. Oluwa leleno jetula beri woe ya vudemu nopu. Ne mchinana yali wo ye yali yamwe ye biserebio. Ne kuchagula njibu wanaba funye ntebe ilana yeja mutu wala. Sikutegede bulonji. Ne kuchagula njibu ngapo msubida. Ndi alese njuka choka jemula bange nunji. Nye singa kwa tentebe na ina akole bilala. Eyo people power ikeda mutu wala. Kwa siye. People power. Edulinga rubuto. Kazito mkaza alufuna. Eiza aluzala mirembe. Balumu baga muba afana ruo. Atela pako tusa sabiti eja. Wetu gendo okuda. Tujanga kuba one haji. Binji wetu agalo kuyiga. Mu programu eno.